Mukwano gwange ntwala omukisa guno okwebaza Katonda atulabiridde n'atuyisa mu kiro nitubukeesa nga tuli balamu. Tumwebaza byansuso kubanga buli nkya ayogera n'obulamu bwaffe okuyita mu kigambo kye. Nga twesiimye nno ffe abafunye omukisa ogwo. Era nsaba Mukama gwe naawe gwasobozesa okutambuliramu nange mu by'okuyiga bino. Mukama akuwa omukisa, akuwa obulamu obulungi, akutegeka obukuumi bwe buli gy'onaagendanga. Wabula teweerabira na kujjukiza balala. Nabo obulamu obwo Mukama bwakuwa n'obalansinga ddayati yo mu by'omwoyo n'ebyomubiri ate obwagazise n'abalala ng'obategeeza nti Mukama yatusaasidde twatuuse ne ku Star Times bemba seerabidde tuli ku 241 mukutu ogwo bw'ogutega ku TV yo ojja tulaba naye bajjukiza nnyo nti ne ku ssimu zaffe zino osobolera ddala okufuna Hope Channel ogenda n'ogenda ku Play Store n'odawunlodi nga kye bayita Hope Channel. Then n'ogenda mu wansi wano waliwo akagambo channels n'otambuza n'olaba Hope Channel Uganda n'onyigamu eyo ate n'obeera ng'otulaba live onawo oba oli TV ng'ebeerako Mukama akuwa omukisa ng'okola ekintu ekyo. Nkyaleero Mukama yagala tuyigiriza ekigambo ekiriko omuntu okugamba nti mumpe omusajja tulwane ffembi. Era Samwiri ekisooka esula 17 onyole 10 tugenda okujja ekyokuyiga kyaffe. Naye nga tunaba kuyiga katusabe. Mukama yogera n'obulamu bwaffe okuyita mu kigambo kyo era otuyigirizenga ennaku zonna okutambulira mu makubo go mu Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Bayibuli egamba mu nnyo olw'okumi nti omufirisuuti n'ayogera nti nsomozezza eggye lya Isirayiri leero mumpe omusajja tulwane ffembi. Kigambibwa nti Omuyonaani kagezibu nnyo ayitibwa Diogenes yasulanga mu mukwesese ng'alina kaggo kokka ensawo ewekebwa ku mugongo ne bakuli yatambulanga nga talina ngatto omuzira ne bwe gwagwanga. Bagamba nti omusana we gwayakiranga obulungi mu lunaku ng'alabibwa atambula ku nguudo ez'omu kibuga Asen ng'akutte mu mukono gwe ettaala eyaka. Bwe yabuuzibwanga Diogenes anoonyaani ng'addamu nti noonya musajja. Ne Goliyasi yali anoonya musajja balwane bombi. Omulwanyi ono Omufirisuuti yali yeetegekera bulungi okulwana ng'alina obumanyirivu bungi obw'entalo era yali yeekakasa nti agenda kuwangula. Bw'atyo kyeyava asomoozanga eggye erya Isirayiri okumala ennaku 4 basindikeyo omusajja omu ow'okulwana naye. Muntu ku muntu tewali n'omu ku Baebbulaniya eyayaŋŋanga okuvaayo okweteeka mu buzibu obwo obunene. Abasirikale bonna ne bajjulanga okutya mu maaso ga Sawulo eyalemwa okusalawo eyali yeggalidde mu nsiisira ye nga tamanyi kyakukola. Ani aliyinza okwewaayo alwanyise nnaggwanono? Omusajja oyo ye yali omuvubuka Dawudi. Ekyamazima nga Goliyasi alabikira ddala ng'asinga Dawudi, kyokka ng'omulenzi alina enkizo ku Goliyasi eyinza okumutuusa ku buwanguzi. Kwano gwange njagala owulirize enkizo Dawudi eyali alabikanga wa wansi nnyo eri Goliyasi gye yalina lyesobozesa omuvubuka ono omutuusa ku buwanguzi. Mujjukire tulaba mu by'okuyiganga bano abalala bonna nga ne Sawulo kumutwalidde bonna baali bamaze okutya. Njagala okutegeeza mukwano gwange alaba ebigambo bino. Mirundi mingi nnyo otambulidde mu bulamu obulabikanga okkiriza era ng'okkiririza mu Katonda oyo yatutonda. Naye kyakusaalirwa nnyo nti okusoomooza okulinga Goliyasi buli lwe kujja mu bulamu obwo weggalira ne weekwekera ddala wala nga weerabidde nti waliwo Katonda mu ggulu asobolera ddala mu buyinza bwe okukuwanguza ebyo byonna ebikusoomooza.
Bibino ebya wanguza Daudi ekisooka yaliwa bya moyo kubanga embeera eyo eyali eyobunkenke yagiraba ngasomoza Katonda ow'eggulu yaliwa bya moyo teyakkiriza kweyingizaamu ndowooza ya bunkenke eyali mu bakulembeze abatiitiizi. Bangi nnyo obunkenke bubayingira era nga bali like bayingiramu obutiitiizi ye teyakikkiriza ekyo. Teyasuulayo gwa naggamba eri okusoomooza okwo yaddamu nti mwetefutefu okulwana. Ekyokuna nabbi Samwiri yali amufuseeko amafuta era nga mumativu nti alina obuweereza bw'alinawo okutuukiriza. Ekyokutaano yalina okukkiriza muli munda era ng'amanyi ani yali nannyini buwanguzi. Ebiseera ebisinga tugenda tuyingira mu ntalo ez'enjawulo naye nga twerabidde nti embalaasi n'amagaali bitegekerwa olutalo naye obuwanguzi buva eri Mukama. Ebyo nno mbisoma eri mu kitabo kya Ngeri essuula 2:31. Obuwanguzi eva buva eri Mukama naye lw'obweteekamu oba ogenda kuwangulwa. Ekyomukaaga yali musajja alina obumanyirivu mu kwaŋŋanga abalabe. Njagala nkutegeeze naffe ffennyininnyini Bayibuli etukubiriza nti bwe tuba tuli baakuwangula tulina okwesiba ebyokulwanyisa byonna bw'ogenda eri Mutumeseewo ekisooka 6 onyoola 10:11 tulina okwesiba ebyokulwanyisa byonna okusobola okwaŋŋanga abalabe era nze nsaasira abantu abagenda mu maaso g'abalabe naye nga tolina byakulwanyisa oli mu maaso ga sitaani. Omuntu omu yagera n'agamba nti omukristaayo owaakaseera tosobola kuwangula sitaani owaakaseera konna. Muluzungu kyagamba nti nno a part time Christian you cannot win a full time devil. Sitaani ye alisoba ali full time naye gwe ebiseera ebimu oba otamidde. Oli mukristaayo naye obirira omwenge, oli mukristaayo naye osooba n'ova mu makaago n'ogenda okwenda, oli mukristaayo omuvubuka naye obeera mu bukaba ng'ate Bayibuli egamba nti abakaba bonna bonna bagenda kuzikirira. Olowooza onaawangula otya sitaani? Omwana ono yali mweteefuteefu buli kaseera ng'ayambadde ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda okusobola okuwangula obulabe. Yali amanyi ebyokulwanyisa bye nga bwe byali era n'alwanyisa kye yali asinga okubaamu n'obukugu. Bukugu ki bw'olina mu kuwaŋŋanga omulabe sitaani Katonda bw'akutaddemu? Mujjukira buli omu Katonda yamuteekamu ebibala eby'enjawulo. Oluusi Mukama akuwadde n'ebirabo naye tobikozesezza, tomanyi nti bye bigenda okuyambako okusobola okuva kaminga okusoomoozebwa okwo n'ebyo ebikemo by'oyitamu. Teyayiiyiriza buyiiyiriza magezi ga kulwana. Yakola enteekateeka eyo eyinza okumutuusa ku buwanguzi ng'ayambibwako Katonda. Tayina kye yakola ku bubwe. Ky'ova olaba ne bw'ali alumba omusajja yamugamba nkulumba mu linnya lya Katonda. Abamu oluusi tugenda Katonda ne tumujja mu equation. Ky'ova olaba sitaani atusanga tuli bakalu n'atubalula. Oyinza otya okulwana n'ekitonde ekyabeerako mu ggulu? Kimanyi ebyawandiikibwa, kimanyi ne Katonda gwe gw'otalabangako. Gwe n'ogenda n'okirumba mu maanyi go tosobola kukiwangula. Teyeeyisa mu malala oluvannyuma lw'obuwanguzi. Ebiseera ebisinga tulina obuwanguzi Mukama bw'atutuusizzaako. Sawa Mukama netumanya netumuggya mu equation ne tutandika kweteekawo singa sibadde muntu w'amaanyi. Singa sibadde muntu wa kigambo. Nze ndi muntu wa kigambo. Kyanzijula okuva mu buto. My friend, tosobola kubanga gwalibadde muwanguzi singa tekibadde kisa kya Katonda. N'olwekyo ennaku zonna ffe katubule Katonda y'aba alabikira mu buwanguzi bwaffe, oba mu mirimu, oba mu nkolagana z'abantu zaffe n'abantu, oba mu maka. Gwe teweewaana gwe okubanga amaka ago gawangadde oli mu myaka 2 oba myaka 10 ng'olina mukyalawo oyo, Katonda akusaasidde busaasizi kuba ne bali abaawukana baatandika baagalana. Naye kisa kya Katonda wekibeera wakati mummwe kibakuuma ne mubeera bumu. Ekkanisa era n'ensi yeetaaga abasajja leero abalinga Dawudi abeetefutefu okulwana ne bannaggwano b'ensi eno abasoomooza abantu ba Katonda. Ellen White yagamba nti ekyetaago ekikulu eri ensi be bantu abeetaagibwa, abantu abatagulwa wadde okutundibwa, abantu nga mu mwoyo gyabwe ba mazima era beesimbu. Tuno onoonya omuntu omwesimbu era ow'amazima mu nsi mu butuufu n'akubula nga Katonda yeka yasobola okuyamba n'akubikkulirayo abo bakyasigazaawo abatono. Kubanga abantu si beesimbu, abamu balina mu kkanisa babyeyita bweyisi naye ng'emitima gyabwe gyogera birala. Era omala kubalabira ku bikolwa byabwe n'ogamba
ono na yebuli jatu buza buza neyo na yemu pibu hati. Ti abantu apatatia kuyita chibi linyali acho etufu. Abantu abalina endowooza nga ya mazima era omulimu gwabwe nge njuba. Abantu abalimirira ku kitufu wadenge gululigwa. Omuntu nasigalanga yimirira ku kitufu. Wetese okwanganga banagwano ababo lero buli omu mukwano gwangalabe bigambo bino oina banagwano abakusemberedde ate naddala gwe mukama gwasasidde ng'otambulira mu biragiro bye n'otambulira mateeka ge ate ateega anoonya obunafu bwo bwonna bwonna anoonya waakuyita nenjagala kuwesuubi nti Katonda waffe mwesigwa teera toyina kutya lutalo toli wekka Katonda ali awo ku mabbali. Kyawandiikibwa nakisomye ne kimpoomera nnyo kisangibwa eri mu kyabo kya Yokaana 14:23 nga kigamba nti bw'okwata ebiragiro bya Katonda n'otambuliramu by'ayagala Katonda akwagala ne Yesu n'akwagaliramu ye Katonda ne Yesu ne batandika okubanga bava gye bali ne batuula wamu naawe. Saa Mukama akusaasire muntu ggwe ennaku zonna otuule wamu n'ebitonde by'eggulu bisobole okukulungamya era obeera omuwanguzi ennaku zonna era tuwangulire wamu ensi eno. Katwebaze. Tuyanza Mukama kubanga oyogedde n'obulamu bwaffe okuyita mu kigambo kyo. Yongera Mukama otuzimba obulamu bwaffe buzimbibwe era otukuze mu mwoyo tubeere abantu abasaanidde okuwangula ensi eno otutuuse gy'obeera. Era tuyimirire mu nsi eno nga tuli musana eri bonna bangi batunuulire ffe ate bagulumize gwali mu ggulu. Tweyanza kubanga odde okusaba kwaffe tubisiza mu nyiganza ya Yesu Kristo obuwanguzi bwaffe. Amina. Saa Mukama akuwa omukisa olw'ebigambo ebyo.